إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبرغنا ببتيبوة لبني نزابيبتيبوة من النبو اليمواري. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuba zochitiwa Allah tabaraka wa ta'ala. Atukumye nga tucha alibala okubali tuasemba okubela nga tuliziganya iranga tusinka nabi idhini Allahi tabaraka wa ta'ala. Monsonga za febwezi tifsawechitiwa Allah atukume atatu agale atuwebu silamu netawhidi na aqida noku gubirirumbaka sallallahu alayhi wa sallam. Kubanga mwamuli okwesi ma muka fi dunya kabla al-akhira. Kuhusikuno nga tutunabana kutoka masoga Allah tabaraka wa ta'ala. Bunga lewitibwa, muna kuungaruno musawa angazino bithini Allahi tabaraka wa ta'ala. Tuina musoma guafengu tutambuli lako ugamati luwachi tawhid. Limadha tawhid. Luwachi tawhid. Wabaraka Allahu fikum. Wajazakum Allahu khairan. Tugamati tawhidi luwampaka. Tutekeduwa kubedabana tawhidi. Tutekeduwa kumanya tawhidi. Tutekeduwa kunonya tawhidi. Tusule okwa ula Allah tabaraka wa ta'ala. Kuro kubanga. Checha tutonze sa. Kwa ula Allah tabaraka wa ta'ala. Kumusi nzaika Allah azza wa jalla. Luwachi tawhidi. Uresu nganti evintu evi jambu silamu. Binji elabi yitiri denyo. Vichase nyomba silamu ulwariro. Muumma ya feyobu silamu. Choke chikuwa senaku. Maajahli kathiri mina almuslimin. Bihadhi nawaqid. Chokanga ataba silamu banji mwane watu. Tiba manjiri intu evi jambu ntumbu silamu. Chokanga ate bietu wanga aliramu. Uresu ngeyo baraka Allahu fikum. Zakum Allahu khairan. Tuwataandika kumutogo gwenyini okutandika okutunulira ebintu ebijjomu silamu omuntu abere ala hadharin wa ala yaqinin wa ala basiratin, omuntu abere kubunkenke na kubwewaze nnyo, omuntu abere nga amanyi, omuntu abere nga amanya ebintu ebijjomu muntu mbusilamu asobole okukuuma obusilamu bwe biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Intisharu kathiri min nawaqidi tawhid ebijja oba ebyonona tawhid ebyonona obusilamu ebyonona obukkiriza bw'omuntu binji era bisasanye nnyo biyitiridde nnyo wetuwangalira olwaleero fi dunia Allah azza wa jal ku dunia Allah tabaraka wa ta'ala ma ajahli kathiri min almuslimin bihadhihi nawaqid. Chokanga ate awamu necho abasilamu vanji malayini min almuslimin abasilamu vanji sibamanyi bintu ebyo bijja muntu muslimu. Lone songeyo titweke do kubiranga tubitegera biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, nawaqidul islam ebintu bijja muntu muslimu abaruganda bibitibwa. Tupade tuataandika omukaddima gwensongezo biidhini lahi tabaraka wa ta'ala. Iranga tuwabagamu tule kutambulira ku songezo biidhini lahi nga Sheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahab. Bwezira ambika biidhini lahi tabaraka wa ta'ala. Nga tulaganti nsongezo ziri kumi biidhini tabaraka wa ta'ala. Ruwa lero rutuingaba ingide fisulbi lkitabi mchitabu mwenyini okutandika okutunulira ebintu ebijja muntu muslimu. Nenga lecture za fezo nazivuddeke mabigawo. Zibadde tuwade tuchari kumukaddima gwansonga zino biidhini lahi tabaraka wa ta'ala. Wabaraka Allahu fikum wajazakum Allahu khairan. Sheikh al-Islam ya gamba si Sheikh Islam ibn Taymi wawla Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu tabaraka wa ta'ala agamati i'lam
أن نواقض الإسلام عشرة نواقض أجمع أنت مانيا قمود قوة مدوى الله تبارك وتعالى نوي مزانا قوة مزانا والله عز وجل قم السلام ومشارة قم السلام ومعامي قموانا أتو كدوا كوكو وانديكي وكما تكاقى الله تبارك وتعالى قموانا ومتو أتنبو كويرانغ وانديكي وكما تكاقى الله تبارك وتعالى نينغو كوزو تانسو كتغي رمونانغ لابا نيوبا كدو يبا غامبا مكوارة الله تبارك وتعالى شيخ وافي مكدو وفا غامبا انتي إلم مانيا أن نواقض الإسلام مزمرين تبينوا نبو السلام بو أمونتو أبين تبينوا نتوحيد و أمونتو أبين تبينوا نعقيدة يو أمونتو أنتو في النبي دي أجانا يو أبين تبينوا نبو كريزة و أمونتو بطو فبول مقرآن نسنة أبينوا نسنغ زي جتيب أبوزيتو عشرة نواقض أبين تبيني كمي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا أبين تبينوا تجبر بماسي بإذن الله تتبيني كمي بيوكا babu la sheikh rahimahullah tabaarak wa ta'ala yatunulira ebintu ebisinzo okubeera nga bikyaka mu ummati islamiya kyokka nga ate abantu babimanyi kyokka ate nga beyongera bweyongezi kubigwamu kuba bye bikyasinza okugwibwamu ennyo abasiraamu olwaleero kyokka nga ate byonoona n'obusamu bwabwe n'olwesogezo tulina okubimanya tubiteeke mu bulamu bwaffe tutwale tukwede nga tukugira tauhidi waffe n'obusamu bwaffe obutakosebwa kantu konna kanyinza kubera nga kono ne dini ya Allah tabaraka wa taala tutusege masuga Allah tabaraka wa taala dini yeno nga nunji ngabo ya jisa kumbaka sallallahu alayhi wasallam kati bintu byo biri 10 sheikh biyatulondira mbo nga biyitirivo bunji sheikh yaleta ko 10 wano nga biya bicha sinzo kubera nga bigwibwa mu abantu wala haula wala quwwata illa billah agamante kumirino al-awwal ekisokera ddala mu bintu ebijja omuntu mu busiraamu ashiriku fi ibadati llahi tabaraka wa taala ashiriku fi ibadati llahi taala kwe kugata ko allah subhanahu wa taala mu kumusinza osinza allah azza wa jalla naye ng'omugatta ku mu kumusinza allah tabaraka wa taala kubanga yenjawulo yeringa enjawulo entonotono eriwo wakati w'okafiri n'obushiriku tujja kiraba mu maaso biidhini llahi tabaraka wa taala nti ye ikikugamba ye njawulo entonotono eriwo wakati w'obukafiri ne obushiriku kubanga obukafiri ye muntu kagamba ataina alla diina lahu nga taina kyasinza tekika buluganda nga taina kyasinza la ukafirun kyokka ti omushiriku ono wainkanati byakugamba tewali njawulo naye nga waliwo enjawulo katonotono nti omushiriku aba asinza allah tabaraka wa taala naye nga yushiriku bihi nga mugattako fi ibadatihi mu kumusinza allah tabaraka wa taala naye nga bonna bukafiri era bonna bushiriku wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khaira naam sheikh bemala okuleeta omutwe ogwo ogamba nti ekijja omuntu mu busiraamu ekisooka ashiriku fi ibadati llahi tabaraka wa taala kwe kugattako allah azza wajalla mu kumusinza naleeta obujulizi naleeta aya allah egamba tujja jiraba byonna tugenda bira masha allah tabaraka wataala naleeta aya allah egamba tabaraka wataala nti inna allaha mazima allah azza wajalla la yaghfiru an yushraka bihi wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha allah bagamba tabaraka wataala musuratu nisa aya 10:16 الله وجمع تبارك وتعالى الله جمع إن الله مزمع الله عز وجل لا يغفر أن يشرك به الله تبارك وتعالى تصني ومونتو مغسيكو سينغا فانغو مونتو يا مغسيكو الله تجرى مصني وتبارك وتعالى ويغفر ما دون ذلك الله لسني ومونتو ينوم لا أريكو لكشنكو اتلال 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 الشرك اتلال قتكو الله تبارك وتعالى اتلال بكافيري ولا حول لا قوة إلا بالله الله نعم تبارك وتعالى مصوت المائدة آية ينسان ومبيري الله قال إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار الله قال تبارك وتعالى بنو مجلس الشيخ بواليتكم متوقع تدوى قرونتي ايشونونا أوبا ايشتا أوبا ايشجاو أبو سامبو منتو ايشسوكا كغتكو الله تبارك وتعالى مكم السنزة aya ne gamati innahu man yushriku billah mazma daraye agatako allah tabaarak wa ta'ala faqad harrama allah alayhi aljanna allah azza wa jalla yamuzi zake janna ejjanari haramu jari wa ma'wahu annar obuddo bwe muliro saba allah tonyo muliro tabaarak wa ta'ala atuwe tauhidi naqida nokubiru mbaka sallallahu alayhi wasallam byali tusatirirako atuyingize janna atonyo muliro allah gamati wa ma lidh zalimina min ansar
abali azamani tebalina mutasa yenna tebagenda kuwona olw'ensonga nti ashiriku dhulmun azim obushiriku bwe buli azamani obukyasingidde ddala okubeera nga buli ku top obwa waggulu okuteeka ebintu mubitali bifo byabyo okuteeka okusinza n'okuteekera ekitonde ekitala kinna ngate Allah yateekeddwa okusinza tabaraka wataala obuli azamani bwoba okoze n'ojja ebintu ku nnannyini byo n'obiteeka mu kifo ekitali kyabyo wala hawla wala quwwata illa billah n'ojja okusinza ku Allah tabaraka wataala n'okuteeka ku bitonde binno n'okuteeka ku bitonde Allah bye yatonda nga nawe oli kitonde naye n'oleka omutonzi Allah tabaraka wataala atali kitonde eyatonda obutonzi n'omuggyako okusinza n'okuwa bitonde Allah tabaraka wataala bye yatonda dhulumun azim buli azamanyi obukyasingidde okubeera waggulu kiva wano Allah agamba mu nkomerero ya aya eno agamba ti wama lidhalimiina min ansar abali azamanyi abo abaddira okusinza ne bakuggyeku Allah azza wajalla ne bakuteeka ku bitonde obutonde tebalina mutaasa yenna era tebagenda kuwona muliro gwa Allah tabaraka wataala sheikh agamba ti waminhu ne mushiriki abantu gwe bakola adhabuhu ligairillah kwe kusala ng'osalira ekiri Allah tabaraka wataala sheikh muzibu kusoga ziyaleta eziraga nti ebintu byakugata ku Allah tabaraka wataala yagamba ti waminhu ne mushiriki nemukugatta ko Allah tabaraka wa taala adhabuhu li ghairi llah okusala ng'osalira ekitali Allah tabaraka wa taala kubanga tukimanyi bulungi nti okuyiwa omusaayi gw'ekisolo kyonna oba gw'ekinyonyi kyonna ibaada ekolebwa Allah tabaraka wa taala tulina okuyiwa musaayi nga tuguyiwa ku lwa Allah tabaraka wa taala era n'ebigambo bye tusoma nga tugenda okusala tugamba ti bisimillah oba allahu akbar bigambo byakutendeza Allah bigambo byakwawula Allah tabaraka wataala ebyo ebigambo n'ekikolwa ekyo tulina kubikolera Allah tabaraka wataala nga bwe tujja okulaba biidhinillahi subhanahu wataala era nga twakiraba omuteeko guno ogw'okusinza gye gimu ku miteeko gy'okusinza Allah tabaraka wataala adhabuhu okusala era twakulaba biidhinillahi tabaraka wataala mu al usul athalatha oba thalathatu al usul ensonga eyo twagiraba era ne tujanjuliza bulungi nnyo biidhinillahi tabaraka wataala sheikh agamba tikaman yadhbahu liljinni au lilqabri kiringa omuntu wanasalira ejinni oba nasalira entaana wala hawla la quwwata illa billah oba nasalira emmotoka nasalira omusingi gw'ennyumba nasalira tanuulu nasalira oluggya lwe wahakadha ne kasasiro yenna mutwalire awo gwe basala nga basalidde bitonde si kutya Allah tabaraka wataala era nga si ibadatan lillahi aza wajalla kati kiringa omuntu wanasalira ejinni olwajja kulaba abashiriku bonna abasinga n'abakafiri abasinga bakutuma embuzi bagenda gisalira jinni bakutuma enkoko bagenda zisalira jinni ne basala omusaayi ba amajinni ganywa omusaayi naki wahakadha adhabuhu liljinni okusalira amajinni walilqabri n'okusalira kabuli n'ebisigadde binne bibasalira min duni llahi tabaraka wataala mu kifo kya Allah tabaraka wataala tegereka buluganda kati ebyo byonna byonna shiriki ashiriku fi ibadati llahi tabaraka wataala obushiriku mu kusinza Allah subhanahu wataala wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan kati ensonga ezo sheikhe zaalambika okulaga nti ezambi erisookera ddala kuba bino ebintu byonna ebijja omuntu mu busiraamu mazambi obeera ojemera Allah tabaraka wataala ebintu bino ebijja omuntu busiraamu mazambi si wabula mazambi era nga ge mazambi agasinga obunene okubeera nga amazambi ago mwana woti omuntu wagebagala ebintu ebyo omuntu bwabyebagala bimujja mu busiraamu kakati mutuufu kyandibadde nga kikakata sheikhe wali asharaha sheikhe owekitiibwa Saleh ibn Fawzan ibn Abdillah Ali Fawzan hafidhahu llah tabaraka wataala bwomu ku bashuukhu abasharaha ekitabo kya sheikhe Muhammad ibn Alwahab ne bashuukhu abalala bangi bakisharaha biidhinillahi tabaraka wataala naye nga wano munawaqidh lislam tujja kutambulira ku sharihi ya Fawzani biidhinillahi tabaraka wataala hafidha llah tabaraka wataala nebitabo ebirala byetujja okutunulanga mu insha allahu subhanahu wataala nga tusanzemu faida tujja kubeera nga tugireetanga mu usulu salasa nabagamba tutambulira ku sharihi ya sheikhe Muhammad bin Saleh al Uthaymin rahimahu llahu tabaraka wataala wabaraka llahu fikum jazakum llahu khaira naam sheikhe agamba vanywa olwokubireeta ebigambo bya sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahu llah tabaraka wataala agamba ti fa innahu yajibu ala lmuslimi an yakhafa ala dinihi aktharu mima yakhafu ala nafsihi wa ala malihi agamba ti kyandibadde kyateeka kyandibadde kyabwesimbu kyandibadde kikakata ku muddu wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan bal kimukakatako okubeera ng'atiira eddiini ye
atyo kukosebwa kwe dini ye, atyo kuoneka kwe dini ye, atyo kokuvao kwe dini ye, ngabu atya kuye kwe nyinyi omutima gwe obuta tukibwa ko kabi omuntu ebbanga lyonna yasinga okwe kuma okubeera nga omwoyo gw'obulamu bwe tebutuukibwa ko kantu konna kabukyankalanya kabujjawo kabufumitamu kabukosa abeera kugaba kubunkeke nnyo okulaba ng'obulamu bwe abukuuma n'emmaali ye ate ng'era bw'ateekeddwa okubeera alagirwa okubeera nga akuuma omwoyo gwe n'emmaali ye wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan kubanga twalaba eri emabega min kulliyati lkhamsa oba min daruriyati lkhamsa oba mu bintu ebitaano obusomo bwasimbako essira okubeera nga tukuume okukuuma obulamu bwaffe okukuuma obulamu bw'abantu n'okukuuma emmaali yaffe ebintu omwe biri n'okukuuma eddiini kati ebyo byonna oteekeddwa okubeera ng'otya eddiini y'okwonooneka eddiini y'okkuvaako otya okwononekebwa kwa tewuhidi wo n'akiidawo okusinga nga bw'otya gwe kennyini okutiikibwako obuzibu n'emmaali yo wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan naam kati eddiini yaffe tugitiisa ki mimaatha nakhaafu ala diinina oba omuntu mimaatha yakhaafu ala diinihi omuntu kyekyo kiyanditidde okubeera nga kyekyo jjo okwonoona eddiini ye kikyaty obutatuuka ku ddiini ye wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan agamba yakhaafu ala diinihi min alfitani waashubuhaati kama qala annabiyu sala llahu alaihi wasallam innaha satakunu fitanun ka qit'i llaili lmudlim yusbihu rrajulu mu'minan wayumsi kafiran wayumsi mu'minan wayusbihu kafiran yabiu diinahu biaradin min addunya hadithi erimu sahihi muslim wasunani attirimidhi biidhnilah tabaraka wataala hadithi abi hurairata radiallahu an obaka agamba oba sheikh agamba nti kiki biki omuntu biyandibadde atya atya okutuukibwako eddiini ye agamba nti yakhaafu ala diinihi omuntu atiira eddiini ye obutagikosa min alfitani okugijja mubikemo ebikemo bingi olwaliro wala haula la kwata illa billah ebitomera eddiini yaffe washubuhaati n'okugobera kw'emyoyo gyaffe ogobera kw'emyoyo gyaffe gyennyini ogobera kw'emyoyo gy'abantu abasigaddewo ogobera ebyobwagazi ebyemyoyo gyaffe n'emyoyo gy'abantu abasigaddewo nabyo bitomera eddiini yaffe ne bitomera tewuhidi ne bitomera aqiida ne buziba oba ne bukya ng'omuntu aqiida gy'abaddeko ne tewuhidi n'okugoberera omubaka sallallahu alaihi wasallama ng'abivuddeko olwa fitina ziri olw'ebikomo biri n'okwagala kw'emyoyo gy'abantu okuzze kutomera eddiini ye okuzze kumutomera kati atuuka ekiseera wala haula la kwata illa billah nga mubutuufu akoze eki ng'asebengerera aggwawo eddiini egenda kyokka ng'alaba wala haula wala quwata illa billah omubaka kyagamba sallallahu alaihi wasallam hadithi erimu sahihi muslim ne sunani attirimidhi hadithi ya abi hurairata radiallahu an omubaka agamba nti innaha satakunu fitanun biseera ebijja mu maaso wajja kubeerawo ebikemo naye ng'ebikemo ebyo kakit'i llaili lmudlim ng'ebikemo ebyo biringa ekitundu ky'ekiro ekyenzikiza ennyo abakulu nga tebitegeerekeka tebirabibwa bulungi omutabiraba bulungi omutabitegeera tabyetegereza kiringa bonobera mu kizikiza ekitundu kyeki mu kizikiza mu kiro ng'ekizikiza ky'amaanyi tiwali kitangaala kyonna toyina ky'olaba omubaka kyagamba sallallahu alaihi wasallam ebintu bigenda okutomera abantu wala haula la kwata illa billah bigenda kubeera ng'ekitundu kyekiro ekyenzikiza omubaka bw'agamba sallallahu alaihi wasallam kyobalaba omubaka yagamba nti yusbihu rrajulu mu'minan omuntu agenda kesanga nga mukkiriza ku makya wayumusi kafiran abukese nga mukafiri awedde emirimu era nga allah bw'amutwalirawo tabaraka wataala abanga atabeerangako musiraamu era omuliro aba tagenda guvaamu wayumusi muminan agenda buwongezanga nga musiraamu omuntu wayusbihu kafiran ate abukese nga mukafiri awedde emirimu ekawungeeza abadde musiraamu bugenda kubeera ku makya nga mukafiri nga butulaba olwaliro embeera bwe zitumira olwaliro omuntu nabukesanga musiraamu masha allah ali ku la ilaha illa allah muhammadun rasulullah ali ku sunna wala haula la quwata illa billah bugenda okwongera nga kafirun mubtadiun fasikun wala haula wala quwata illa billah omubaka agamba nti yabiu diinahu biaradin min addunia kiki ekigenda omutuusa kwekyo omubaka akyogera wanagamba nti yabiu diinahu biaradin min addunia eddiini yagitunda atunda eddiini yo n'agiwaayo wala haula la quwata illa billah n'awaayo tewuhidi n'awaayo tewuhidi n'awaayo aqiida n'awaayo okugoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam n'awaayo okumanya qur'aani ne sunna ng'abalongoofu abatukunda bwe baabimanya n'abiwaayo n'abyejjako n'abitunda biaradin min addunia ng'abitunda nabintu byansi eno nabintu byansi eno ayagala kitiibwa ayagala sente ayagala bukuumi
ayagala bugagga, ayagala mukyala, ayagala butagambwako, ayagala kwogerwako. Fayabiu dinahu bi'aradin min hadhihi al-ashya, natunda eddiini ye n'agiwaayo ng'ayagala ebyo ebintu. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ombaka yagamba sallallahu alayhi wa sallam, ombaka no muhadithi no barakallahu fikum jazakum Allahu khairan, kugamba yatulaga kugamba ebiseera abantu bagenda okukyukira. Ono mbaka yayogera ku bukafiri bwokka nti yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Mbaka yayogera ku bukafiri nenga okuwaga obukafiri wansi wabo mulimo enkyuka kyuka y'abantu eyengeri kwegamba eyewunyisa mu ngeri zitali za ngeri zimu. Osegedde twayinza kubanga abadde mukkiriza nabukesanga bukafiri, ayinza kubanga abadde munnassunna nga musajja musalafu awedde emirimu nabukesa ku makya nga musajja mu butedda nga tandise kuzuula mu ddiini awo nokubanga yali munna tawhidi wala hawla wala quwwata illa billah. Omusajja yinza okubanga abadde mulongoofu abadde muluŋŋamu nebukera ku makyanga musajja ayonoonese afuuse fasiqan ng'afuuse mwono omusajja abadde nga salihan abadde omulongoofu ng'afuuse musajja mwonoonefu. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kati ensonga ezo zonna mweziri wansaawo omuntu abadde ku sunna wala hawla wala quwwata illa billah nebukasa ku makyanga omuntu afunga ng'ali ku bid'a omuntu abadde ku bulungamu wala hawla wala quwwata illa billah nebukasa ku makyanga omuntu ali ku dalal ali ku bubuze wala hawla wala quwwata illa billah. Omuntu abadde ku irimu entuufu nebukya ku makya ng'omuntu ali ku irimu enkyamu ali ku irimu etagasa. Omuntu abadde nga da'in omuntu abadde nga mukowooze mbakowooze Allah bayagala tabaraka wa ta'ala. Omuntu abadde nga alimun aina al-ilmu nafi' aina irimu egasa bukesa ku makya ng'afuuse min ulama'i su afuuse nga ali mbamanyi ababi amazima nga agatunulira nga agalese wallahi nga mazima agalese nga kutta ebintu ebitali bituufu naye nga bwakesako ku makya era bwawungeerako ng'omusajja oyo si bwatu wafaanagana ng'omusajja oyo mumanyi omwesimbu ali ku Qur'ani ne sunna ku ntegeera y'abalongoofu abaatukulembera nebukeesa ku makya nebuwungeere kawungeezi ng'omusajja oyo ensonga ezo azivuddeko ebintu atandise biraba bulala ebintu atandise kubiraba mu butali butuufu. Wala hawla wala quwwata illa billah. Nolekya buluganda bibitiibwa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. Omusiraamu yenna ebbanga ly'omala ng'okyali ku mugongo gwansi ng'okyali n'obulamu Allah akyabukuwadde tabaraka wa ta'ala ebbanga ly'omala ng'oli mu nsi fa innaka mu'ridun lilfitan ebikemo bigenda kutomera kwegamba ebintu ebijja mu mutumbu siraamu bigenda kutomera. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kyova olaba ti Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu omwagala wa Allah tabaraka wa ta'ala yasabanga Allah we azza wa jalla amukole ki amuwonye obutava mu busiraamu amuwonye okukola ekintu kyonna kyono n'obusiraamu bwe. Allah amwogerako tabaraka wa ta'ala mu surati Ibrahim aya eya makumi asatu mu mukaaga Allah ng'amwogerako ebigambo byakwesanga ng'asaba Allah tabaraka wa ta'ala amuwonye obukafiri. Ibrahim agamba nti wajunubni wa baniya an na'buda al-asnam ayi Allah azza wa jalla ntasamponya n'abaana bange ne famiri yange n'ezzadde lyange an na'buda al-asnam okubeera nga tuwonye okubeera nga tusinza amasanamu tuwonye tutekere nnyo ddala wala tuleme kusinza amasanamu ayi Allah azza wa jalla tuwonye tuberenga tetusinza masanamu tuberenga tusinza gwe Allah azza wa jalla. Wajunubuni ne waza wabaniya ntekera ddala nnyo wala n'abaana bange anna abdal asnam ebikola abantu bakola ebyokusinza masanamu bituwonye. Agamba nti rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas mazima ayi Allah tabaraka wa ta'ala mulezi wange amasanamu ago gabuzizza bangi mu bantu gababuzizza. Wala hawla wala quwwata illa billah. Bweto nno n'ensi bwe buzizza abantu bangi bwekito nno n'ebyobwagazi by'emyoyo gy'abantu bwe buzizza abantu bangi bwekito nno n'okwagala ebitiibwa n'obugagga n'okwogerwako n'essente n'okubeera obulungi mu nsi bwe bibuzizza abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala. Naye nga weewuunye Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu ye musajja yalwanyisa obukafiri n'alwanyisa obushiriku ng'ayagala tawhidi abeere waggulu n'aqida bibeere waggulu ng'ayagala la ilaha illa allah ebeere waggulu ebbanga emyaka gyonna era nga kasara al asnam biyadihi huwa yatemako amasanamu n'omukono gwe
nabonyabonyezebwa fi sabili dhalika nabonyabonyezebwa olw'okwagala tewuhidi olw'okunonya tewuhidi n'okulwanyisa obukafiri nasulibwa mu muliro olw'ensonga eyo bwe kiba ngaoyo bwatyo bwafaanagana nga yakhafu ala nafsihi an yartadda ani tewuhid wayabuda al asnam bwe kiba ngaoyo bwatyo atya okubeera nga yandisinza amasanamu n'okuva mu ddiini ya allah tabaraka wataala n'okuva ku tewuhidi gw'abadde akawola ebbanga lyonna bwe kiba nga atya wala haula la kwata illa billah mutuufu fitana ndibadde tusinga okubeera nga tutya lwaki atya kulwokubanga abantu abo basinza amasanamu nabo bantu era balina amagezi era bategeera naye amagezi gaabwe n'okutegeera kwabwe munnange tekubagana kubeera nga basinza ebitali allah tabaraka wataala ne babeera nga basalawo okusinza amasanamu kati iburahimu bwamala okulaba abantu bangi nga bagudde mu fitina ey'okusinza amasanamu ate nga naye muntu yatya yatya nasaba allah azza wajalla abeere nga amunyweza abeere nga amunywereza ddala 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 n'okusaba allah azza wajalla omutima guno tegumukyusa ng'emitima gyabali abasinza amasanamu bwe gyakyuka ne gidda mu kusinza amasanamu wala haula la kwata illa billah atya olw'okubeera nga naye muntu otegedde naye muntu nabali abasinza amasanamu abatuuse mu fitina eyo nabo bantu kati atya agamba nti ayi allah azza wajalla wajunubni wabaniya an nabuda al asnamu tuteeke wala nnyo tuwonye nze n'abaana bange n'abantu bange tuwonye otugire ddala mu bintu by'okusinza ebitali gwe allah tabaraka wataala rabbi innahunna adlalna kathiran min annas mazima nsomana amasanamu ago ebintu ebintu bye basinza ebitali allah tabaraka wataala bijenyera ne bibuuza nnyo abantu bangi wala haula wala quwata illa billah owekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam owekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam ye muntu akyasinza obukkiriza okubeera nga bujjuvu ye muntu akyasinza okubeera nga tewuhidi mujjuvu yakowola eri tewuhidi emyaka 13 ali ku kigambo kimu la ilaha illa allah kyokka tiwali birala tiwali swala tiwali zaka tiwali hijja tiwali mirimu mirala gyonna wabula la ilaha illa allah kulu la ilaha illa allah tufulihu bugambe nti wali asinzibwa mu butuufu okujjako allah tabaraka wataala mujja kwesiima bwe kiba nga ye yakhafu ala nafsihi atya okubeera nga okugwa mu shiriki alaihi salatu wassalaamu bannange bwe kiba nga atya alaihi salatu wassalaamu okugwa mu shiriki wala haula la quwata illa billah fama baaluuna nahanu atefe olwaleero atefe olwaleero era omubaka sallallahu alaihi wasallam yasabanga allah azza wajalla nga agamba nti ya muqaliba alqulubi thabbit qalbi ala diinik allahu akbar thabbit qalbi ala diinik wala haula wala quwata illa billah hadithi ya aishata radiallahu anha hadithi nga ntuufu biidhini llahi tabaraka wataala eri musnad imaami ahmad ojasanga nimu annasa fi lkubra biidhini llahi tabaraka wataala ojasanga mu sunna ekya ibnu abi asim biidhini llahi tabaraka wataala ojasanga hadithi sahahu al albani rahimahu llahu tabaraka wataala hadithi weri nga ntuufu ombaka sala llah salama nga yettire omutima gwe amuna okuba nti akmalu nnaasi imaanan wa akmaluhum tawhiidan ye muntu akyasinza okubeera n'obujjuvu obutuufu era la hawla wala quwata illa billah ne tewuhidi omutuufu mujjuvu eri mubaka sallallahu alaihi wasallam naye atya era asaba allah tabaraka wataala nga mugamba nti ya muqaliba alqulubi ayi allah azza wajalla gwe mukyusakyusa w'emyoyo gy'abantu gwe mukyusakyusa w'emitima gy'abantu thabbit qalbi ala diinika nyweza omutima gwange ku tewuhidi nyweza omutima gwange ku tewuhidi nyweza omutima gwange ku busilaamu nyweza omutima gwange ku aqiida entuufu nyweza omutima gwange ku bukkiriza ayi allah tabaraka wataala era aisha yewunyanga nnyo namugamba nti takhafu ala nafsiki owange omubaka sala salama utya okubeera nga wandigwa mushiriki wandigwa mubukafiri wandigwa mu bintu ebyono n'obusilaamu omubaka nga amugamba sala salama nti ya aisha owange aisha najjawo obutebenkevu lwaki sitya najjawo obutatya nabufuna nti obutatya era nafuna nti obutebenkevu wa kulubu libaadi nga n'emitima gy'abantu emyoyo gy'abantu emitima gyabwe baina usbuaini giri mu ngalo ebbiri eza allah tabaraka wataala min asabi irrahman mu ngalo za allah tabaraka wataala emitima gy'abaddu gyonna giri mu ngalo za allah azza wajalla ebbiri mu ngalo ze owekitiibwa allah tabaraka wataala wala haula la quwata illa billah yuqalibuha kaifa yasha agikyusa nga bw'ayagadde kati alina okusaba ennyo allah azza wajalla agenda okukyusa bw'ati nga akukyusiza ku busilaamu agenda okukyusa bw'ati
nga kuchusa kutewhid agenda kuchusa wati nga kuchusa kugobera mbaka sallallahu alaihi wasallam agenda kuchusa wati nga kuchusa kwa akida entufu bantu banje rwalero mubalaba namwe era mubawulira abali ku tauhidi abali ku akida ne Allah yagenda kuchusa mwati tabara kwa taala ebya akida ne babivako ebya sunna ne babivako ebya gobera mbaka sallallahu alaihi wasallam ne babivako ne bafuka ba kafiri ne bafuka ba shirku ne bafuka ba nabidia ne bafuka bononefu ne bafuka ba ulama usu nenga te mitima jabwe jalinga bilongofu wala hawla la quwwata illa billah ombaka cha baiti dizenyo Aisha natukano mubuza atakhafu ala nafsik takhafu ala nafsik otia ti ntio hizo kubira oizo gwambiono no busilam amugamati ya Aisha munange Aisha na jawabu tebenkevu na jawabu tatia nyinza ntio butatia nge mitima jaba dubonna jiri muungano za Allah tabaraka wa taala jiri muungano za Allah tabaraka wa taala amusasisi tabaraka wa taala yuqallibha kaifa yasha achusa chusa nga baba ya gadde sabanyo Allah azza wa jalla agendo kuchusa chusa nga kuchusa za kutawhidi akuchusa za kwa akida akuchusa kusunna akusa kudini ya Allah ntufu tabaraka wa ta'ala kurukumanga muna nga uizo kuwa uizo kuchuka nufa kuburunga munoda kububuze nufa kutawhidi noda kushiriki nufa kusunna noda kubidaa Allah na kutuali dawo ebanga niligwera kawo enaku nezigwera kawo emyaka nezigwera kawo ogenda gambuta ero genda kwejusa chenkana chi ero genda kawa chenkana chi wala hawla la quwwata illa billah chovola banga Ibrahim ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abantu abasingo kuberanga kugamba baka kensa mu tauhid baka kensa mu tauhid no kutenyo kugwa mushirik basabanga Allah subhanahu wa ta'ala bale mekugwa mwebi abantu basingo mbunji mbibwa gwamu katibwa chibanga abo abanene basaba nene abo bwachibanga bwe batoze embeera zaabwe kati fembeera za fe zifana gana zitya fembeera za fe zifana gana zitya wala hawla la quwwata illa billah embeera za fe zifana gana zitya nosonge omusilamu yenna abayi nokutire dini ye yatyo yatayi nokutire dini ye nokwe kumomoyo gwe omutima gwo bulamu bwe ngagwe kumidadala kuvidadala kubasajja abakowoze abakowola mu bucyamu abakowola mu bucyamu nokuwalira dadala nokusaba Allah azza jalla atuonye okugobera kwe kwagala kwe myoyo yaffe nokuona fitina zo nabi kama byonna ebinzo kujjo tutomera bitomira obusambu affe bitomira akida biidhi lillahi tabaraka taala nokusaba nyo Allah azza jalla atuonye ebintu ebitategerekeka tuina fitina tushahwa ebikemo byogobera kuwagala kwa myoyo yaffe tuina fitina tushubha ebikemo ebyogobera ebintu byetutagye ebitategereke kabulungi bilia umuchiziki za bwemu toto tubitegera ebyo byewalire dada bivire ko dada kola byo ina ko bujulizo obutufu kola byo kakasa wala hawla wala quwwata illa billah Allah ta'ala dubi subhanahu wa ta'ala emberezo tuina kuzisaba Allah tabaraka wa ta'ala kitegeza ki kitegeza ntibo bango saba Allah azza wa jalla akuonye otekwa kuteka huu asbaba salama otekwa kuteka huu ensonge zigendo kuonya otekewa ensonge zigenda okubera nga zikuonya biidhini la okuzikirida teka ensonge zo kubera obulungi mu tauhidi wo teka ensonge zo kubera obulungi mu sunna teka ensonge zo kubera obulungi mu akida otekewa ensonga ezigenda okujira dala mu kuzikirira okwo wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan amma kutiyo buti okudya ontya ntiyo busambwa nga ntiyo busambwa nga kuononeka ntiyo na jina nga toyi na nsonga zo tadozi la ganti otya zeziliwa kwe kumanya ebintu ebyonono obusilamu teka wensonga ezimanya ebintu ebyonono obusilamu ojja kuba wekugidde dini yo kubera nga ogenda kujitaasa nokutaasa gwe kennyini biidhinillahi tabaraka wa taala omanye ebintu ebijja mubusiraamu omanye ebintu ebibuzaabuza omanye ebintu omanye afukara endowooza z'abantu nazo zitegeere ebyo ebintu ojja bitegeera nakumanya kutuufu ebintu ebitegeere bwebyo illa bililmi nafii okujja kuna irimu ntuufu biidhinillahi tabaraka wa taala وبارك الله فيك وزاك الله خيرا رواتي لأن الجاهلة كروك وانغو موتو مبويا ويا أتتغير يقع في هذه الأمور وهو لا يدري يبين تبين أبي قوامو نغا مسكيني تماني نغا تماني بامبي نبو نو نونيا نو منيا بنتو شي بنتو بجو مسلم نو ليانغا بابي يوغيرا كو تيكا يونيا مغزي بيشي بجو موتو مسلم بيشي بيو نو نو بسلم وانك وبيكواتو وبيتيكي كوباري وبيتيكي كومونسا ويا وتاديكو كوبيت نوليا كنتونو نوبو سلام
echo kijjawo kikasuka ebbali kinotondo n'omusiraamu kijjamu kikasuka ebbali kinotondo n'omusiraamu kijjamu kikasuka ebbali wadde ng'owulira ng'omutima gukyagala nnyo naye munnange kigenda kwono n'essanyu lyo fi dduniya kabula al akhira wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan. Omuntu ategeere ebintu bino biidhinillahi subhanahu wataala, ategeere aqiida, ategeere tauhidi omutuufu, ategeere okubeera omubaka sallallahu alaihi wasallam, binoonya ebintu ebyo bitegeere kyovala Hudhaifa yali musajja mugezi nnyo. Hudhaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu, hadithi ngeri mu Bukhari ne Muslim, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu agamba nti kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an al-khairi, abantu baalinga babuuza nnabbi sallallahu alaihi wasallam ku birungi, wa kuntu asaluhu an ash-sharri, nalinga mubuuza ku bibi. Yo mbaka kino kibi kino kibi kitya kino kibi kitya kino kibi kitya, ombaka sallallahu alaihi wasallam lwaki yalinga abuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam kubibi ate nga abantu abasinga balinga babuuza kubirungi? Agamba ati makhafatan an yudrikani, makhafatan an yudrikani, agamba ati nalinga nti ebintu ebyo okunsisinkana, nga nti ebintu ebyo okunsanga. Yensonga lwaki nasibanga oba yensonga lwaki nabuuza nga omubaka sallallahu alaihi wasallam okubeera nga akola atya ambulira ku mbere nga tebikola ki nga tebinsanga. Wala haula wala quwata illa billah, tumye ntegeere suba Allah tabaraka wa ta'ala atutaasa subhanahu wa ta'ala, sigamba nti yali yezakka oba yali yeetukuza, wabula ye kyeyalinga atya makhafatan an yudrikani, mberenga ebintu ebyo ntya okubeera nga bwebinsanga mbeera mbimanyi, mba kimanyi nti kino kigenda kummalawo kino kimmalawo kino kigenda kummalawo kino kimmalawo, nsobole okubyewala mbirabe nga bifutuka wano nze mpite wano, mbirabe nga biva wano nze mpite wano. Osengere nenga mbimanyi kwanga bwemba simanyi nje kinja kijja kujja kintomere nyende kikigende kintomere kuba sikimanyi sikimanyi. Kibula ati yabuuza ngo mbaka sallallahu alaihi wasallam, nefe tulina okubeera olwaleero tunonye ebintu ebijja mu muntu mu busiraamu tubitegeere tubitegeerere ddala biidhinillahi tabaraka wataala, tusobole okubeera nga bwe bijja tuyita wano, bwe biva wano tuyita wano, bwe bituva mabega tudduka buddusi bireme kutusanga biidhinillahi tabaraka wataala wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan. Olw'ensonga ti omuntu ebbanga lyonna omuntu abeera mulamu ate omulamu munnange tasobola kubeera ng'akola atya ng'awona ebikemo. Kyobola ba nti bannabbi ba Allah tabaraka wataala nabo bunnange baatyanga baatyanga, wala hawla wala quwata illa billah. Tulira nabbi Yusuf alayhi salatu wassalam, basajja banna tauhid, abasajja bakola tauhid ne makomera emyaka bamusibyemu kumene nga ali ku tauhidi akola ebbanga lyonna mu kkomera akola ku tauhidi, naye agamba ki? Agamba nti tawaffani musliman wa alhaqni bisalihin, ayi Allah azza wa jalla nzita njija mu nsi muno nga ndi musiraamu, tawaffani musatia akisere kokufa kumutuukako yandibanga si musiraamu, naye ati asiba Allah tabaraka wa taala amugamba nti tawaffani musliman, ayi Allah azza wa jalla nzita tukibwako ntukibwako kufa nve muno mu nsi akasere kange kaweddeko nga ndi musiraamu. Liteka lya Allah tabaraka wa taala ligamba nti ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mateka ga Allah tabaraka wa ta'ala wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bibyaru manga basajja bibyaru manga basajja Allah kutu sako nakuzisemba yo mbula mubo kadachika kasemba yo ngoli muslim ofire ku muslim biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Nuru songeyo tiyo muslim wa murunji muslim wa mutufu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ayagala okubeera ng'akuuma obusiraamu bwe anoonye engeri gy'awonamu ebintu bino nga n'engeri esookera ddala ey'okuwona omuntu ebintu ebijja omusiraamu abitegere bimeye kumutomera kwe kubimanya okubisoma okubimanya nga bwetutandise okubisomako teekayo nnyo amagezi biidhinillahi tabaraka wa ta'ala nga n'ekintu ekisooka mu bintu ebijja omusiraamu bintu ebijja omuntu mu busiraamu ashiriku fi ibadati llahi tabaraka wa ta'ala okola shiriki mukusinza Allah subhanahu wa ta'ala ogattako Allah azza wa jalla mukumusinza wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tuchagenda maso nensongeyo insha Allah subhanahu wa ta'ala mudarusi yaffe egenda kuberanga eddako akade kagenze genze naye mujja tusomba okuberanga tuwanvuizaamu olw'obukulu bw'ensonga eno wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Inam.